kyo chimu. Echo kubiri. Mwena muchimanyi ntumuli tulimu.com. Bano beba mukubasumba babalokole okuva mu district yomuli mukono Buyikwe, Kayunga, Nebuvuma abetabye mu lukungana lwabwe mukono nga luno lutegekebwa buli mwaka. Bw'abadde ayogera eri abasumba bano, ssentebe waabwe Lwanda Samuel abawanjagidde okusitukira mu bunnambiro okunoonya engeri endala ey'okufunamu ensimbi basobole okweyimirizaawo mu kifo ky'okulowooleza mu bibbo bye basolooza mu makanisa gaabwe. Naye omusumba bw'abanga tali ku mulamwa gwa kubuulira kigambo kya Katonda ng'akola kikye ye ng'omuntu, kitegeeza nti n'oyo eyeyawula, olugero lugamba nti yeyawula ku mugende efuuka kaasa. Kati n'olw'ensonga eyo omusumba bw'abanga iberumaaluma kiki ekireetera okwerumaaluma, kitegeeza kawawawo obwavu mungi, kawawawo ebizibu mungi, naye awatali kawawa abantu bajja kubeera bulungi. Ate ye abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno, Kano Shabani Bantaliza, alagidde abasumba bano bawagire nnyo ekibiina kya NRM kuba kye kyabawa eddembe ly'okusinza lye beeyagaliramu ennaku zino. Kubanga akalulu kajja, mwe gwe mukisa gwaffe okwerondera omuntu alina omwoyo anaatukulembera, si myaka asatu gyokka, emyaka ana, ataano, wakowera Mutesi n'ateeka ngova ne tugenda mu maaso, kubanga Mutesi omwoyo ajja kuba nagwo. Lwaki? Katonda amulonze, Katonda amusiimye, ate abadde akola n'ono ono gwe yasiimibwa, lwaki nedda? Awo ng'ani atuze mbabega? Ono era ategeezezza nti abantu bangi bagamba nti gavumenti ya NRM ejjuddemu sitaani, naye nga baboogera ate be basinga mu sitaani, bw'atyo n'abakalaatira benywereze ku kye baalabyeko. Gamba nti the devil you know is better than the angel you don't know. Owulira ekyo? The devil you know is better than the angel you don't know. Because the angel you don't know may actually not be the devil, may be Lucifer. Ono era abasabye beegatte ku gavumenti eno okuleetawo emirembe mu ggwanga nga bayita mu njiri yaabwe gye babuulira mu masinzizo gaabwe.